Mpaka zo msanyo kwa chess za Uganda Chess Open zata nse kuro kuna rawi chewede nga zeta bidua mawazanya wa soba mchikome kumakino nsutse na kasero zaba saja za wangudo Rajabu Kamugano obonero mkaga nge zaba kaze za wangudo Shakira Ampere na obonero butano. Ampire ngali kudaliri ya women candidate master ngali akuna munsiyo na mumusanyo kunugwa chesu wabakaze Ameze Christine na Maganda Gorich Angolikane Negruri ya Nansubuga abali kudaliri yoksato ya women fight master Uyinzo kutia na yo otimulila gemu esoka nudako kudako walwe ya chinjigiriza fide master Haruna ya mchigiriza ncho tambla step by step kubanga gemu zebidi zinazanyi naziluzi nze. So, nenguzguwa mama nina, yeme ngambanti, wacha liyo round mkaga. Ampire, katia tunulide kweta mpaka zokusunsula mo, hababa gendo kuchikiri guanga mpaka zinsiona, izgendo kubeda mguanga liya Russia umaka guno. Ono singa na haba genze mpaka zinsiona mu Russia, hayagala kukula bulunje, afune dali liyo kusato, hili ya women fight master. Winoteka mama nina, mani manji, unufu na mkochi. So, right now nina coach, wengo wededa, asomesa. So tadema amanyi nange manji kubanga njagala ngende mu Olympiad sanyise kubanga ndete results nga za kabi. Ekiro kya leero ekibiina ekiddukanya omusanyo guno gwa chess mu ggwanga ekya Uganda Chess Federation kyakukyaza president w'ekibiina ekiddukanya omusanyo guno mu nsi yonna Adad Vakovek Ngono yaliko mumyuka wa president w'eggwanga lya Russia mu mwaka gwa 2008 era nga yakolanga omumyuka wa saba minisita wa Russia okuva mu mwaka gwa 2012 okutuusa mwaka gwa 2018 president w'ekibiina ekiddukanya omusanyo gwa chess mu ggwanga Emmanuel Mwaka agamba nkiro kyakuyamba omusanyo gwa chess mu ggwanga naddala ng'ekibiina chukuze miaka atano okuva omuzannyo lwegatandi kwa okuzanyibwa wano abantu wamu bayinza okugamba oli lightweight naye obeera n'abakungu bwe bati oclosing partnerships kufuna MOUs eziyinza okuyamba okutambula ng'odda maaso so ayongera etafaali ddene ku chess owa Uganda